noba naffe olunaku lwa leero. Kinsanyusizza nnyo era kitukoze bulungi nnyo ng'Obwakabaka. Mikwano gyange mwenna ab'amawulire, obukulembeze okuva mu masaza ag'enjawulo, ndaba amasaza wano agamu akasobodde twegattako, Obuganda bonna, bassebo ne banyabo. Tusinkanye mu lusinsinkana luno olwaleero okubaako ebintu ebikulu bye tutangaaza eri Obuganda, naddala mu kkowe lino ery'emipiira. Nja kukoona ku mipiira era ekisinza okutuleeta wano gy'emipiira egy'amasaza, naye mu kkowe erimu katono nnyo nja kukoona ku mipiira gy'ebika. Nga lwaki katono ku mipiira gy'ebika? Emipiira gy'ebika tujja kutegekayo olukuŋŋaana lw'abamawulire olulala tubeeko bingi bye tukutangaaza. Naye mu ngeri nti emipiira gy'ebika gye gigenda okusooka si bamwenkanya bwe sigikoonako okusinza nga bwe mugenda okuwulira. Ekyo nja gikoonako katono nnyo. Naye nga ebiseera byaffe ebisinga oba oliawo n'ebibuuzo bijja kuba ku mipiira gyaffe egy'amasaza. Nga waliwo ebintu bye njagadde okutangaaza nga minisita avunaanyizibwa ku minisitule eno. Naye muzikirize kasunatuukayo eyo maze okubaaniriza mwenna. Okusooka neebaze nnyo nnyini ddala ffenna nga bwe tuli mu kisenge kino, nga nsoosowaza okusookera ddala mmwe ab'amawulire, olukiiko luno oluteesiteesi, bannange ab'amasaza, ekitongole kiddukanya omupiira mu ggwanga lino ekya FUFA, olw'omulimu ogwa ttendo gwe twasobola okukola omwaka oguwedde mu kutambuza emizannyo gyonna naye naddala emipiira gino egy'amasaza. Muzikirize enjozeyoze amasaza agasobola okutuuka ku luzannyo lw'akamalirizo, n'abo abaazanya omupiira ogw'okwata ogw'okunoonya akwata ekyokusatu, nga muli bannaffe ab'Egomba ne Singo, nga Gomba yawangula, naye ate ng'era mu kkowe erimu tweyazaayoza ne bannaffe Bannabuddu ne Busiro. Naye muzikirize enjozeyoze ezimu nnyo ku Busiro, kubanga olaba nti omwaka oguwedde wadde amalya mu kifo kyakuna yeesitula nnyo okuva wansi eyo okusobola okumalira mu kifo ekyo. Njagala okwebaza bannaffe bonna, nga ntandika ne bannaffe ab'amasaza, nyogereko ba team managers n'obukiiko bonna bonna obali wansi obuddukanya ensonga eno. Manyi okusomoozebwa kwe bakoleramu, ebizibu ebingi bye balina, naye ndaba nti bafubye nnyo okulaba nti emipiira gino gigenda mu maaso. Omwaka guno mujja kwesanga nga amasaza agamu gakyusizaamu mu bukiiko bwago. Tusuubidde nti bagakyusiza lwa bulungi. Tujja genda mu maaso okufuba okulaba tukolagana ne bannaffe abo abapya mu ofiisi n'okukolagana n'abo abayingidde ofiisi. Siramu okubeebaza ennyo ab'amawulire. Manyi obulumi mwe mukolera, manyi okusoomoozebwa kwonna kwe mulina, era mu nyanjula zaffe ne mu nteekateeka zaffe mujja kwesanga nga twegalidde n'abantu bano. Tutandise okulowooza ku gye tugenda okuyita media policy egenda okusoosowaza ensonga zammwe. Naye mu kusoomoozebwa okungi mwe mukolera, njagala okubeebaza ennyo bassebo ne bannyabo. Mwenna mutukoze bulungi, tubonaabonera eyo masaza nammwe. Oluusi ne mutuuka nga tumanyi na bwe munaatambula ne bwe munaavaayo. Naffe bwe tutyo. Naye njagala okubeebaza kubanga emipiira gino mugisitudde ne mugissa mu kifo we giteekeddwa okubeera. Olwaleero ensonga enkulu gye nkakasa mwena gye mwagala okuwulira, emipiira gy'amasaza 2018 gigenda kubeerawo. Lwaki gigenda kubeera eyo? Kyatuukiddwako kitya? Ngenda kuwasanguza era kyekindeese, era ngenda kwaniriza ebibuuzo byonna mu kisenge kino, era ndi mwetegefu obbawa obudde bonna. Tukimanyi bulungi nti olwaleero amasaza 2 ge gassaamu okusaba kwago mu butongole mu Bwakabaka wano mu lukiiko luno.
gegasaamu okusaba kwago nga muno mwalimu bannaffe ab'Essese ne mubaamu ne bannaffe ab'Ekyaddondo. Olukiiko luno lwatwala obuvunaanyizibwa okutuna mu nsonga eno era ne luwa ebirowoozo byalwo nga bwe buteekeddwa okubiwa. Naye kino njagala tukiwulire bulungi ti gavumenti yonna oba obukulembeze bwonna buba n'ebigendererwa eby'omunda, buba n'ebigendererwa by'oyinza okuyita eby'okungulu, buba n'ebirowoozo ne buwuliriza ebintu byonna n'okusalawo okusembayo kubaako we kuli. Era bwe tutambudde omwaka guno tewali kikyuse. Omwaka oguwedde nga mbateekateeka nja bajjukiza nti ebirowoozo byonna n'okusalawo kwali luddawa titugenda Kyaddondo, naye twamaliza nga tuli luddawa nga tuli Buddu. N'omwaka guno bwe kibadde, naye waliwo ensonga ze ngenda okuteeka mu maaso gammwe lwaki kisaliddwawo nga bwe ngenda okubategeeza. Omwaka guno ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogw'omukaaga, Ssaabasajja Kabaka asiimye okulabikako eri Obuganda mu ssaza lye ery'Eggomba ng'aggulawo omupiira gw'amasaza 218 ng'essaza ly'Eggomba lijja kuba likyaza essaza ly'e Buwekula. Enteekateeka eno ereesewo akayuguumo kangi mu Bwakabaka wano era tuwulidde ebigambo bingi, naye nga abakulembeze abagunjufu n'olukiiko luno buvunaanyizibwa bwaffe bulijjo okuvaayo okutangaaza n'okunnyonnyola ensonga ki ezeesigamiziddwako okugenda mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka Eggomba. Ensonga weeziri nga bwe mbategeezezza nti bulijjo tuyisa mitendera, emitendera gyonna twagiyitamu. Essaza eryali tirina emikisa eminene era olukiiko luno nange nga ministry lye nali ntunuulidde tiliteekeddwa okuggula empiira gino lyali ssaza ly'e Kyaddondo, kwa lyali lyeteeseteese bulungi, lyalina ebisaanyizo byonna. Omwaka oguwedde lyakoma Omuganda kyayita ku munaabo, naye omwaka guno basibo ne bannyabo obutafaanana myaka gyonna egy'emabega gulina ekintu enteekateeka ey'enjawulo. Omwaka gwa Jubireewo nga Ssaabasajja Kabaka aweza emyaka 25 ng'atudde ku nnamulondo y'abajjajjaabe ng'era ateregga Obuganda. N'olwekyo enteekateeka yonna yazimbibwa nga tuyina emipiira gino n'emikolo gyonna egigenda okukolebwa ng'ebikujjuko by'okujaguza biteekeddwa mu nteekateeka y'Obwakabaka omulundi gumu. Emikolo egisinga gyonna nga bwe ngenda okubawaako ebyokulabirako bye ndowooza nti bikulu basebo ne bannyabo gisangiddwa nga giri Kyaddondo, nga muno mwe muli ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogwokuna Ssaabasajja Kabaka agenda kusimbula emisinde mu Bunabyalo ku saa 12 ez'okumakya mu ssaza lye ery'e Kyaddondo mu lubiri lwe wano. Mu bbanga ttono ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi gw'omusanvu wajja kubaawo okutongoza enteekateeka y'ebyuma ebireeteddwa okuzza CBS obujja. Kabaka ajja kulabikako era mu ssaza ly'e Kyaddondo, nga muno mulimu n'okutongooza gambuuze online ajja kulabika ku ssaza ly'e Kyaddondo. Wajja kubaawo youth conference, olukuŋŋaana lw'abavubuka Tabamiruka
era lujja kuba mu kibuga Kampala mu ssaza ly'e Kyaddondo. Wajja kubawo enteekateeka gye tuyise twekobe ejjudde. Ng'olunaku olwo Ssaabasajja ajja kulabikako eri Obuganda mu lubiri lw'Emmengo ng'alambuzibwa twekobe ezziddwa obujja. Kabaka mu bbanga lye limu era mwezi ogw'omusanvu ajja kulabikako mu ssaza ly'e Kyaddondo ku Buganda Royal ng'atongoza ekizimbe ekijja mwenna kyemulaba eky'emyaliiro egisukka 4 kyemulaba bazimba era bamaliriza. Ng'ennaku z'omwezi 31 ogw'omusanvu entikko y'emikolo gy'amatikkira ejja kuba mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka mu ssaza ly'e Kyaddondo. Okutongerako emikolo gino mu mwezi gwa Oktoba tujja kwera tubategeeza Kabaka ajja kulabika e Namboole ng'aggalawo empiira gy'amasaza. Oyenda tukyali mu Kyaddondo essaza eri. Ng'ennaku z'omwezi 28 tuba n'olunaku lwe tuyita Diaspora Day ab'amawulire lumanyi obulungi era lujja kukwatibwa mu ssaza ly'e Kyaddondo. Nga tukomekereza omwaka tuba n'enteekateeka gye tumanyi obulungi bannamawulire ze Christmas carols. Simanyi oba waliwo atutta obuvunaanyizibwa ebiseera okulikodinga emikolo egyo gyonna nga bwenjiise. Amalirize ng'alabika mu Buganda ku mukolo gwe tumanyi obulungi era kwalabikira Obuganda ogw'abanaffe aba CBS ogw'enkuuka. Kuba nagwo omukolo mutongole mu nteekateeka z'Obwakabaka. Era n'emikolo mugiwulira bassebo ne bannyabo ab'amawulire giri mu ssaza eri. Mu nteekateeka y'Obwakabaka nga tukuza jubireewo lwa buzibu bwa nsawo naye wabaddewo enteekateeka era ekirowoozebwa nti nannyini nsi eno yandituuse mu buli ssaza lye ne limulabako ne limuyozaayoza ne limukolera enteekateeka ekiyinza obutasoboka olw'obufunda bw'ensawo oba oli awo n'obudde. N'olwekyo ng'emikolo gino gyonna nga bwe muwulidde ngimenye giri mu ssaza lino erya Ssaabasajja Kabaka ery'e Kyaddondo kyazibuwalamu noga nti ate era ggulirawo wano munambuuza lwaki sisese. Kinajjukira bulungi era kinategerekeka ti 2015 oba 2016 nannyini nsi eno yalabika mu bizinga by'essese ku mukolo omukulu ennyo ogw'amatikkira. Naye mwe nga ab'amawulire mukimanyi bulungi kyekitegeeza kuba mwe munoonyereza kyekitegeeza Kabaka okulabika mu bizinga by'essese mu nteekateeka ezaffe ennono ez'ennono n'obuwangwa waffe ng'Abaganda ne mu nteekateeka z'ensimbi na mwenna okubasitula okubatwala essese. N'olwekyo nga tuteekateeka jubireewo kituzibuwalidde mbassebo ne bannyabo ssente ne budget zigenda kuba nnyingi ddala bwe tugamba nti omupiira guno gugendewa essese. N'olwekyo obukulembeze bw'Obwakabaka mu kkowe eryo n'ensonga endala ze sibabuulidde kwa gavumenti yonna etunuulira ebintu emirundi ebiri. Waliwo ekintu nga kirungi ne kijja nga kirowoozo nga kirungi era nga kyekituufu naye etunuulira ekirowoozo ekiri practical. Bwe naba njogerako mu Luzungu nja kuba njawulira enjawulo wakati wa ideal situational leadership and practical leadership, and you find that ideal leadership is always inferior to practical leadership. Kati olwo ki ekiri ideal and practical? Ekiri ideal twandibadde Kyaddondo naye okusinza bye mbabuulidde emikolo gyonna emikulu giri wano ne tuga nti Ssaabasajja Kabaka olw'ensonga ennyingi kalabike mu ssaza lye ery'Eggomba. Guno si gwe mirundi ogusoose. Oluusi tulina lwe tukedde ku makya ne tulabika mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Buluuli nga buli mutu yenna tasuubira nti gye tulaga. Ne tulabika mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Bugerere, ne tulabika e Kooki, ne tulabika e Buddu. N'olwekyo nsaba Obuganda bwonna n'abantu ba Kabaka tuli ebigambo bingi. Minisita n'olukiiko luno tuli bafere n'obuvunaanyizibwa bwaffe si kunyiiga mu mbeera eyo.
obuvunanyizibwa bwaffe kuvaayo basebo ne banyabo kunnyonnyola. Nja kwaniriza ebibuuzo byonna mu nsonga eyo, tuyozayoza bannaffe ab'eggomba n'obuwombeefu. Nja kubasaba bateeketeeke bulungi enteekateeka y'omwaka guno, buli mukolo gwe tugenda okukola mu Bwakabaka basebo ne banyabo eri mu buufu bwa jubireewo eteekeddwa okwoleka ekitiibwa kya nannyini nsi eno, eteekeddwa okujja abavubuka bonna, kubanga nga bwe yatuwa omulembe gwe ate era yagenda mu maaso ne jubireewo yagiddiza abavubuka. N'olwekyo mukunga abantu ba Kabaka Banaggomba ne bannebuweekula n'amasaza gonna tulabe nga enteekateeka eno egenda mu maaso. N'abasuubiza nti nja kukoonako katono nnyo basebo ne banyabo ku mipiira gy'ebika. Mu nteekateeka eno Ssaabasajja Kabaka asiimye okulabikako mu ssaza lye ery'e Busiro ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi gwa Meeyi. Omupiira guno tujja kuba tubategeeza ebika ebibiri ebigenda okuggulawo, naye nga gujja kubeera ku St Mary's Stadium Ekitende. Nannyini nsi eno asiimye okulabirakako ku kisaawe ekisookedde ddala nga kizimbiddwa omuntu Munnayuganda, munnabyamizannyo, muzzukulu wa Kintu, Lawrence Mulindwa. N'olwekyo ennaku z'omwezi 12 omupiira ogugenda okuggulawo empiira gy'ebika gijja kubeera ku kisaawe ekyo. Abamawulire, mikwano gyange, manyi muwulidde ebintu bingi era mumanyi ebintu bingi, oba oli awo n'okukira nze era n'okukira ffe. Omanyi omupiira guno muzibu, kizibu okusanga endooliito mu kyesi kubanga batono. Naye olwaleero okuva ku muwagizi ku buli muntu yenna omupiira bwe gwetoloola bwe guti bwe gudduka, okuva eyagusambako aguwagira buli omu. N'olwekyo muwulidde ebintu bingi. Nzize mu lukiiko luno nga mbasaba, ndi mwetegefu okwanukula ebibuuzo byonna bye mwandyagadde nkooneko. N'olwekyo nga maliriza nziramu okubeebaza okumpuliriza nga tugenda mu bibuuzo. Bwanabawo section ey'Olungereza nja kwogerako ko nayo, kwambadde nfunye radio nyingi, kaboozi gyo abamonita bankubiddeko, nano baagala okutangazibwa ku nsonga zino. Nja kubaako kyentangaaza. Naye muzikirize, waliwo enkyukakyuka ezizze mu mateeka mwaziwulirako, n'ensonga endala olukiiko luno luli tekiniko lwe bandyagadde okoonako. Ssentebe kamuwa omwaganya abeeko byakoonako. Neyanza nnyo Oweekitiibwa Minisita, bannyabo ne bassebo. Oweekitiibwa nga bw'ayogedde, ffe buvunaanyizibwa bwaffe ng'olukiiko okuteekateeka mpaka, naye twagezaako nnyo okulaba nga tuziteekateeka ku mutindo ogusinga okubeera ogwa waggulu, kuba tukimanyi mpaka zino zikutte nnyo abantu omubabiro. Tukimanyi waliwo okusoomozebwa kungi kwe tusanga buli lukya, olw'okubanga enteekateeka y'empaka zino tetulina wangi we tukoppa. Munakkiriziganya nange, tetulina wangi we tukoppe, so nga ate tusuubira nti abala balina tukoppa buboppi. Olwekyo bingi bye tugenda tuyigira mu experience. Bwe bijja omwaka guno oguddako biba bitwadde ekyokuyiga, era tuba tulina kituwaliriza okugenda ne tutuka mu kukwata ku mateeka. Naye tukikola kino nga tuli ne bannaffe abaddukanya ttiimu zino ez'enjawulo, era bino bye mbabuulira twabikkaanyaako nabo. Twakyusa groups, twakyusa ebibinja. Mukimanyi tulina ebibinja 4, naye ebibinja bino bibadde birondebwa okusinziira ku mirirwano abantu amasaza nga bwe galiraanaganye olw'obwangu bw'entambula. Kitutte ebbanga ddene, naye oluvannyuma lw'okusabibwa n'ebirowoozo ebivudde mu nsonda ez'enjawulo, twagenze mu mbeera y'okulonda obululu nga tuddira ttiimu ze 4
ezaatuuka ku luzannya oluddirira olwakamalirizo ne tuba nga zo tuzaawula, twayawula Gomba, Singo, Buddu ne Busiro, abasigadde ne bakwata Bululu era ne kikola ebibinja bino wammanga. Ekibinja A kirimu Gomba, Kabula, Buweekula ne Kyaddondo. Ekibinja B kirimu Singo, Kyaggwe, Butambala, Mawogola ne Bugerere. Ekibinja nje speed nene nnyo badde mmanyi nti mwabifuna dda naye badde njawo kikola mu butongole anyi. Ekibinja B kirimu Singo, Kyaggwe, okanzeyo ku kisooka. Ekibinja A kirimu Gomba, Kabula, Buweekula ne Kyaddondo. Ekibinja B kirimu Singo, Kyaggwe, Butambala, Mawogola ne Bugerere. Ekibinja Kya kirimu Buddu, Sese, Kooki ne Bulemeezi. Ekibinja D kirimu Busiro, Mawokota, Busujju, Buvuma ne Buluuli. Bye bibinja byaffe bina. Mujja kulaba nga ebibinja ebibiri birinamu tiimuzi 5 ate ebibiri birinamu tiimuzi 4. Kiba kitegeeza bwe tuba tugenze mu kuzannya nga bwe tuzannya bulijjo mu bibinja muno, buli ttiimu ezannya ginne waayo. Abalina ebibinja 5 bajja kuba n'emipiira mingi okusinga abalina ebibinja 4. N'olwekyo bwe tunaaba tugenda mu quarter finals twakikoze nga abalina ebibinja 5 bajja kuba besisinkana n'abalina ebibinja 4 bajja kuba nga besisinkana. Ekyo mujja kwongera okukiraba naye njagadde kibatunuzaamu kubanga bulijjo tugenda mu bibinja wabeerawo abagamba nti baakikoze gundi ayitewo baakikoze naye tuve eno olumu nga tukoze enteekateeka zino olw'ensonga ez'enjawulo nga tetumalina kumanya ani anaayitawo wani anaabeera atya. Tulowooza nti enteekateeka eno egenda kwongeramu okuvuganya ate egenda kukendeeza ne ku bukyayi obubadde bugenda busigibwa ng'essaza erimu buli lukya lizannya n'eddala nga gasisinkana ne gavaamuko n'entalo. So enteekateeka eno tulowooza nti ejja kukendeeza ne ku ntalo ezibadde zitandise okulabika mu mpaka zino. Ebirala ebyakyusiddwamu twataddewo ekiseera kya transfers. Tufunye nnyo obuzibu mu transfers z'abazannyi awo nga bwe tutateekawo kiseera kigere buli muntu kyamanyirawo nti kati tuli mu kiseera kya kukyusa bazannyi, tuli mu katale k'abazannyi. Twesanga nga enkyukakyuka zino ezijja mu matiimu ezikyusakyusa ba team managers n'abaddukanya ttiimu z'abalala zireetamu obuzibu nti oli aba yakyuka nga mwakamala sizoni ate najja naaba nga yakyusizaawo abazannyi kubanga yavudde mu ttiimu oba ntegereka bulungi. Kakati twagala kuteekawo ekiseera ekigere kyetukakasa nti mu kiseera ekyo buli ssaza liba limaze okweteekateeka n'abaddukanya nga baba bategeereddwa bulungi era